gacha kabawo tuchipapira nyonyo soko chirase we waita kasera odo chifeko ukeze kokulwana uno chifeho singa chigana manya tinorulije walino kola uchijawo kakati chifuze bikiwe bisinga we bibabija Tugayara, ngate tugayara, wano kusoka, ya ndige senyonyo, kutuka yeyo, pero tusonze, kwebyo, ebisi, webi, tuhopye mitwe, netu somanga, netu mfunamu. Tubaniliza mchitambilo chavi zote cha Victoria University, na tela tutu no chino chonga chavi angigiriza, era tuchituara mpola mpola, na tusala kurani, tukiawe, Tetukosebwa wamu nokubanga tetufirwa ngo omuntu asomye nomanga tobira mwawo YouTube channel ya Fe yitwa Bizonto Comedy otakuba ngoyitayo subscribe kubanga bino n'ebirala ebyenjawulo kojja okubisanga mu mbeera eyo nkuweerezebwa Sabazonto butereevu atwale maaso n'ekitambiro Sabazonto we are okay atenga bisexual doma twabagamba juzi kibuli lunaku nga luno kusawa nga zino tujja kubeera wano Chabyanjigiriza Victoria University yatusimba omulimu tusoma baka eri ekwanga lino omulundi ogwaggwa luli twakuba wonna era taala mawo nonya fidi yeyo ensonga eri emu abaana abasoma kibatuuka okufuluma ne batuleeta emirimu gibuze kyokaaga basomye twakugamba juzi omwana ava buto ngakoye okusoma kuba akwatibwa bubi omutwala lwa mpaka kuba akyali muto nembeera mwayita okugenda okusoma oluusi nga mbi n'akoowa bikoowe twebaza Victoria University olwo omulimu guno bambi gwe tukozeemu mulimu nno mulungi kakati bannange tudde kusira baasi sira baasi ya wano nene nnyo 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 kitamu ennamba osanga essomero nga bambi biganye eganye okuggwa musira baasi eno mwe muli ebintu nga bipirya ndira bongo suniyata marijata bano bashaka zuru ebonshara waikipepa ema musolini yonna tubisoma wano chesi manyi bulungi oba nawe bweru basome ebyaffe wano nga batusome ebyabwe nga batusoma kokowa mugwanga lya Ghana mu Liberia simanyi obana beeyo bafisa obudde ne basoma ku byaffe nga naffe bwe tukola tekikugaana kusanga nga leero bye tusoma eri byakyuka dda tetukyawandabula okugeza rubber growing Liberia yavaako kyokka tukyabisoma n'ebibuuzo tutuula bino byali birungi yesa ekyali luli naye kati byakyuka sipiidi yasukka tutegeka abaana bave wala wansi batuuke waggulu ku Victoria University omulimu gwe bakoze sikuyita buyisi bibuuzo wabulanga bakukuse ebintu ebyenjawulo mwabakulu mukimanyi nga mugenda mu nsiko n'obusona ebirala kyokka nga birungi omwana avaayo n'ebintu ebirala kyebibbo byadiba naye nga tozadiba wakiri afunemu ekyo ne musoma pulayimale n'obutaka kwesifo Yo
fe. Uli abati wako. Esisi mchama isi. Esisi pili yes. Achiki kose tutia. Kusingo kute yo. Nemanja lengalu. Esisi okera tala. Uwasome sebi. Ebisa nilo soma. Labipangu emilimu. Sosi kubasome sa. Raige rusungo runji. Joku wandi kenyo. Chokuranga tebikasa. Uwe mwasome se zanga. Suka keni growing. Nechakali ali wawano. Gabayi zo kulima. Atino liyakuwa wawo. Nami soma nalimewa. Habamu kumanyiza. Na yetu na akolaji. Mufuzi. Teji soloka. Uteka wamilimu. Kuliomu na afuna. Na yetu gezeko. Kuyamba abani. Bavemu masomero. Gawama nye chitako. Nenguata yacho. Bavenga bajimanyi. University endala. Mwewe nyama gezi. Kuwama musemba yo. Kwa muhiza afuruma. Ebimu kubiatu agaza. Victoria University. Yengeri jeukwata mo. Omwana ingira. Kwa mtu uza bulungi. Yate yeyelese. Na wewa magezi. Kubiaya galo kusoma. Waluo koseno. Mazimango ujisoma. Notikiri wa bulungi. Esio nane manya. Na yenga piosomye. Noni na mulimu kwa na. Kwa ugenda kuwewa. Kuwanga tebuli hivo. Because vye tusoma. Ebimu sibia wano. Kati ugenda wano. Victoria University. Wasoko kukora. Kukubu uzansonga. Wachi mkosi zona. Oronze mweyo. Tebakubu uza mumumi. Era siru gesi gesi. Na yeba chimanyi burungi. Ukubu kwa wajina. Waluo kose zimu. Gato sana kusisoma. Wanyo nyola mungu. Gesongo zilina. Jejino zesa. Kose no jejino. Aunga wakureka. Ogenda maso. Chokabu wabakiniza. Aba kukubu wajina. No munde weburi. Nebaku nyonyola mungu. Tino kose yo. Etangula weti. Govero jikose. Oja kufuna moti. Awochideli kwe. Ogwelo ndela wo. Kituwalama jesi. Aga mbele dua. Obanga leke wano. Tualaga abalala. Universe season na. Zandi bate wezi tiyo. Siku maraga somesa. Uyole senti. Abana bafurume. Enseba tabukile. Mazimo uli no otia. Osome so mwani. Enchana kuita kwa. Gemela minyo. Echo chiku isa chitia. Norwecho miyabe. Abaso mietu balina. Emini mutetulina. Kati ya otute kwa. Okubaba geze nyo. Okuma nyembera. Wetuna sinzira. Okweta sako. Gemela neno. Kwe mazanya wa kuru. Aba Victoria University. Abo kutufako. Mumbera ngeno. Ebiga mbonga bino. Etoke tewan. Banji babi etaka. Na yenga bali yao. Bano onyabi bawa. Orusa babuse. Victoria University. Welele ngeno. Kibizonto bino. Yandi mama makuru. Mkutuso bubaka. Tusimye bongero. Mwere burungi. Tugenda kukoma wo. Tubabuli rengeri. Yo inzo kusoma. Notu uko kumala. Tatiku liyo jifunye. Next experience. Na yongo jifunye. Mwe vale wanafi. Katuge